Ugambe mukama zize kulwangi Yesu yebazibu zize nganze emikwano jijja kubeerawo kaseera katono kubeerawo 19 Bayibuli egambye nti oluvannyuma lw'ebyo byonna Katonda najjukira kaani mukama yebazibu Katonda ajja kujjukira naye alinza olunaku olw'olisooka okutakulaku ezibu Katonda ajja kujjukira naye alinza olunaku olwo lw'olyewaayo gwengagwe Mukama yebazibwe. Byonna byonna bye yatusuubiza Bayibuli egambe yasuubiza mwesigwa n'okukola alikola ati. Kyekitegeeza byonna birina naye alinza olunaku lw'oligenda ng'omaliridde. Nga weyawudde ku balala. Sigambye nti togenda kusabira. Sigambye nti tosaba na bantu. Naye abantu olumu tebamanya mugugu gw'olina. Kyobala kyetaaga nnyo gwe okwekasukayo singa abakuyambako. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe. Amen. Yebaza mukama olw'ekigambo ekyo. Ekigambo kirungi eky'okulindirira mukama. Mbadde wano nga ndowooza ku kigambo ekyo. Naye nga nti singa tubeera ku party. Ngambe maama otaayi n'angamba mukulu Ssemakula beera akampuleetera emmere. Tonnafuna mmere nti sinafuna. Beera awo kankuleetera emmere. Nti okulindirira Katonda oteekwa okumanya ani gw'olindirira. Bwesigwa ki bw'omulina muno gw'olindirira. Ebiseera bisinga nti ekitulemesezza okulindirira Katonda. Obwesigwa baffe bwe tumulinamu bwe butuleetera okubivaamu eby'okumulindirira. Okitegedde nti maama otaayi singa ngamba nti mwami Ssemakula agenda kuleetera emmere abalala bagenda kujja abayisaawo emmere tonafuna mmere jasi nafuna emmere yino kati bampadde emmere okuleka akafi kamu oba obuceere busatu ngira abaana bato kati ntandise okulya kati maama otaayi ajjaneetedde emmere gye yansuubizza ata sanga nkwataganye n'obumere ne gwe mbadde nfaabiina yafunye dde mmere kitegedde netakumiikiriza ayina n'obutatuuka kanjizeo n'amagama gaawo mulala n'agimuwa kitegedde nti nga tulindirira Katonda oteekwa okumanya ani gw'olindirira Ibulayimu amwogeddeko nti yali alindirira Katonda ku lw'omwana Naye sitani lise yeyisaawo awo n'amuwa Samwiri ani n'amuwa Isimayiri. Sebo Ibulayimu n'amatirira awo n'agala kasita nfunye Isimayiri. Okutuusa Katonda lwe yamugamba nedda sebo Isimayiri nze simumanyi. Oyo si mwana gwe nakusuubiza. Omwana gwe nakusuubiza ngenda mujja mu Salaayi. Nti Katonda ono tuteekwa okuba n'obwesigwa mu ye. Bwe tugenda okusobola okumulindirira kubanga agambye nti eyasuubiza mwesigwa n'okukola agenda kukola tulindirire Katonda naye tusooka tutegeera ani gwe tulindirira kiki kyayinza okukola gye tuli waliwo ebintu Katonda byatusuubiza sitaani n'awulira kati sitaani n'aleetawo ebiri feeki netwesanga tugenze n'ebiri feeki era ojja kwesanga mu kkanisa abantu namba esinga abakazi be baawasa si bebaali balina okuwasa abaafumbirwa si bebaali balina okufumbirwa sitaani yaleetawo awo w'ekicupuli ne tugenda naawo n'oyo w'ekicupuli Katonda alabikono gwaleese naye nga si gwaleese ne twesanga tukaabya amaziga kitegedde mukama w'omukisa Luka 22 kulwana mpaka kulwana mwomukani tumalirize eyo point y'okweyawulako kubeerewe kankulindirira Katonda kangwe mwangu obudde bwawe n'obudduka kulwana mpaka kulwana mwomukani Luka 22 olunyiro lwana Awo bwe yatuuka mu kifo awo n'abagamba nti musabe muleme okuyingira mu kukemebwa. Ye n'abaawukanako ebbanga nga wakasukibwa ejjinja n'afukamira n'asaba.
nagamba nti kitange oyagala nziyaako ekikompe kino naye singa nze bwe njagala naye kyoyagala bwe kikolebwe. Oyo yali Yesu yali n'abayigirizwa be ng'atambudde nabo bonna nga si babi, naye kye yali ayitamu ku ekyo ekiseera si kye baali balimuko. Mukama yeebazibwe, ye mwennyini eyali awulira ky'ayitamu nga kimwetaagisa okweyawulamu ku bano abayigirizwa. Bayibuli egambye n'agendako mu maaso. Mukama yeebazibwe nti weewe yabaleka okumanya kye yaliko si kye baaliko, agenda okuddo bakubeerako baba kyamusabirako nga beebaza. Mukama yeebazibwe era bw'oba osomye nze nnyina okkirira atuuka n'abagamba kaakano mugolokoke obudde bwebwo. Mukama yeebazibwe ng'oluyidde amaze okutuuka, naye nga singa yali yeesiza abantu abo teyandigumye, yandigambye ate oba beebase nange kanneebake. Kyovola yabeeyawulaku, tekuluga ezimu zigenda kukwebasa zikulwise okutuuka ku ebyo byewasuubizibwa. Kyovola weetaaga osooke weeyawuleko ogaggwe. Mukama yeebazibwe. Ensonga endala oba pointi yakuna, empungu nti empungu zikakkamu nnyo ate ngumu. Yesu yeebazibwe. It is extremely bold, courageous, and powerful. Empungu eyo gy'olaba esobola okukka wansi n'esitula akabuzi akato, esobola n'okukima omwana oba ng'olima n'omuteeka emabega, esobola okujja n'emusitula g'emaanyi gaayo. Kati omulokole alindirira Katonda nga nawe olindirira otuuka ku biwasuubizibwa, teekeddwa okwambala amaanyi n'okuba omuvumu. Mukama yeebazibwe nti wakati awo kipointi eri awo ti omulokole alindirira Katonda oteekeddwa okuba omulwanyi w'olutalo. Ebikulwanyisa, ebirwanyisa kye wasuubizibwa, ebirwanyisa ky'olindirira bingi. Yoyo gyebika, amalogo, g'otayambala maanyi n'obeera strong.